nyo kubanga mugo bilira. Nze Salina Sif. Mwasuze mutia muri mutia mjiwe kwa jimutu usaki ingaro. Kakati, abakule mbeze kwa sanaba ntuse chinomu. Mubitundu bie usoga. Abega hili de, elane basaba akachiko, akakule mbele chibina cha NRM. Obaseki. Kaveyo kadiremu era kasonyiwe alitwa Rebecca Kadaga omuntu waabwe olw'okuba nti nno bavudde ne bagala okubanga bagala omukangavvula ku certain mpozi n'okumubonereza ku ekyo kye bayise okusiwuka empisa n'ava ku nnono n'enkola z'ekibiina olwo nno n'akwata ekkubo eririe era bwatyo n'abaako oboolyawo n'abo abamugoberedde. Jukira nti NRM bavuddeyo naddala bamu ku bakulu nga seeki badde tulina okubanga ate mpozi basalawo ku ki kye bagenda kukolera alitwala Rebecca Kadaga. Oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi yava ku nnono zaabwe basalawo okubanga bawagira Jacob Oulanyah ku ky'obwa sipiika wabula ye n'avaayo n'agamba nti nze sikiziganyiza nammwe naye simba okuba namunigina era bwatyo n'afuna obulu bwe yafuna n'asobola okubanga ate mpozi teyayitamu Jacob Oulanyah yawangula. Wawula ba NRM basigala si basanyufu okuvira ddala noza ku president yo kakuta Museveni ngono yakabwejumbira w'ekibiina kino. Jukira nti ono ye yakulemberamu kaweefube okubanga ate mpozi asuula Rebecca Kadaga era bw'ati atembeete Jacob Oulanyah paka ku ky'obwa sipiika era bw'ati ndoza kampeyini ye yayitamu era n'asanyuka nnyo ne yeewaana n'agamba nti adde alina okugyayo obukodyo obw'ekiyeekera asobole okubanga ate mpozi akakanya Kadaga yayiseewo ky'aba asazeewo. Kakati n'okuvira ddala kuleza Museveni wabanga ali musanyufu nnyo okubanga Rebecca Kadaga yagwa n'abalala abakulembeze ku NRM okuli bannampala ba government okuli ba general secretary n'abalala abagenda maaso n'okubanga ate mpozi bali ku kakiiko akakulu oba national executive oba central executive ya NRM bavaayo ne bagamba nti kakati nno Rebecca alitwala Kadaga muna NRM nga naye ali ku seeki nga kyakulabirako eri abalala mukulembeze ate era nga yali badde nga takola kintu ng'ekyo alina okuvaayo okwetonda kosa n'okuba nti balindako balabe ki kye bayinza omukolera oba ki kye bayinza okuba nga ate mpozi bamubonereza nakyo naye nga bino tebinabaawo abamu ku bakulembeze mu bitundu by'ebusoga kosa ate mpozi n'abantu sekinoomu basoga kosa ate mpozi n'aba abalala abamu bana NRM babudde ne bagamba nti omuntu ono yali badde asonyiibwa ekisookera ddala si yasoose okubanga akola ekintu nga kino okubanga ate ava ku mateeka g'ekibiina n'akola ekikye kubanga bangi nnyo bana NRM beesimbye okuba namunigina ne bamaze okuba mu kamyufu n'abalala naye bo ate tebakwatiddwako nga Kadaga batunuliddwa kubanga ate mpozi bagala okubanga bamukwatako. Abalala bagamba nti tekisaanidde kya bulijjo era okuvuganya kwa buntu kale n'abamu balina endowooza zaabwe ez'enjawulo naye abamu bagamba Kadaga yasiwuse mpisa omukulembeze ali ku kiddaala lya seeki n'omukulembeze ow'okulabirako nga Rebecca Kadaga yali takola ekyo NRM yalisazeewo ti Jacob Oulanyah abakwata kaadi yali badde mabega we kubanga n'okutuusa olunaku olwaleero yamuwangula n'obuli 310 ye nafuna 1977 era ne woofiisi n'agiwaayo ekitegeeza naye oli kyali badde kyangu nnyo okubanga amudda buzi mabega n'asasula kubaawo ate mpozi zimbiranyi n'ate mpozi kubanga batuuka ku ssa lino naye abamu balindiridde seeki kyenaasalawo n'okubadde ne seeki ekyali kyesirikidde bantu sekinombe bakavaayo kubanga ate mpozi baleeta ensonga eyo ey'okubonereza Kadaga n'okumusaba yeetonde naye yo nga seeki bakakiiko tekanakubaako kikasalawo ku ki kye bagenda okukolera Rebecca Kadaga. Alitwala Rebecca Kadaga talina nsonga yonna gye yayogedde ku nteekateeka ze ziddako oba ki kyalowooza mu kaseera kano. Oluvannyuma lw'akalulu yakkiriza nti bamuwangudde era ofiisi n'agiwaayo naye kasitomu buuza ku by'okuba nti lwaki yakikola naki no comment. Alitwala Rebecca Kadaga talina kyayogera ku nsonga eyo talina kyayogera ku bimwogerwako ku bimugambibwa byonna akyali kyesirikidde ng'omuntu omukulu yenna bw'ona abeera osooka kulowooza kyeku ekyo ky'onaaba oyogera. So kakati tulindiridde oba seeki enaatuula n'esala oba banaamuleka ng'abalabadizi babaleka byonna bibaawo mu nsi eno by'ebyobufuzi ennaku zonna bye bitambula mwebale nnyo okubanga mugoberera.